Junior. Yo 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 wagwan. Jebaleko. Kale kale. Wagwan. Nze ndibambisa Kadima namanja ne Kabogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Eh gwe guy Kadima ye. Eh okay watusindikidde mu WhatsApp ogamba nti oyagala tukubireko. Eh. Naye nga ndaba wano wampadde enamba kuliko Mase, Farida ne Joan. Eh bebo bennyini. Kiki? Kati olaba gwe Kadima eh. Omanyi maani twagenda kano ka Valentine akana lunaku olugenda ne lutabukako maani. Kati olaba nasanze obuzibu. Nina abawala bana. Olina abawala bana? Obimanyi bino ebyekivuka obeerawo nga tolina mu buga nti naye olinayo no olinayo. Kati abawala bana waliwo Karuusi nga kuliko oyo Joani, kuliko oyo Farida ne Masi. Kati obuzibu bwagenda ne bujja nti ku lunaku olwo naye sobola bbeera na bonna. Lunaku ki? Olwa Valentine. Mpulira. Karuusi ko mbadde naakakafuna. Naye wano bo ndudde ko nabo okitegeera. Kati nga Karuusi nkeesunga obimanyi. Nali sobola okujigiriza kubeera nabo bonna naye nga kanfere bano abalala. Mpere ne Karuusi okitegeera. Beemanyi. Beemanyi. Ayagala kunkola. Kakati kuno ndabako Mase, Farida, Joan. Kati wali ne Ruth. Nali ne Ruth. Bano tewali nabo. Nali nabo. Naye ate kati beekyanze kuba buli omu okuva olwo kuba nasanko misikulu zaabwe bakuba nnyo naye nga sikwata osegeera. Kati ye Farida yampereza agagamba awo namuddamu nga njaga nga kinteekawo embeera nti simu yange. Kaakati mukulu katubisaleko ebigambo. Kati lwaki tetukubiddeeko omu? Lwaki tobeera n'omukazi omu? Beera serious naawe ate Kadima teweefuula nti ate gwe tobikola. Ate sibikola nze olabye ndi ku radio nga ndajanira abantu. Kakati lwakuba obudde bonna oyagala tubakubire. Bonna tubakubira buli omu just kyenjagala olaba gwe ne woyogeddeko naye ye kiba kigenda kumugumya buli omu oyogerako naye kigenda mugumya kyatibigire. Oyagala kwegamba faamu yeddemu ejjule. Nsooka ani? Oba osooke Farida oyo. Farida yanyiiga nnyo oba gwe obusooka. Yenna kale yenna kuba bonna simanyi ani kuba bonna kati bakwata simu simanyi gw'otandise naye gwe. Kansoose Farida. Sokoleke. Farida tusooke ne Mase wa mutima mukulu. Kati nsooka ani? Sooka Mase tosooka Farida. Kwoli eh? Yee. Mase, jebaleko mukwano. Bampise Kadima namanja ne Kabogoza tuli ku Beat FM wano ku kintabuli ky'omuziki mutabbizi waliwo omwami bamuyita Junior. Agambye tukubireko bambi nti wamunyiigira Agamba si Junior. Wamunyiigira ku Valentine. Junior. Yo Kadima. Mase wuuyo kwali twogereko naye. Mase mukwano. Ogamba ki? Bambi Mase tonyiiga mukwano nkuba essimu tozikwata mpeereza ka message tokaddamu naye Mase wakifuna bubi. Nze Junior nakuwa obulimba omusajja gw'olimba. Mase siri mulimba Mase teekateeka twazikola zonna nakulaga amazima nali ngenda kubeera naawe naye wallahi simanyi jjajja agenda nafuna okubeera nange. Wangi? Nsonga ki yagaana okubeera nange kwolwo olunaku? Nakuweereza ne ka message kakwate wakalabye ne nkugamba jjajja yafuna obuzibu olwo. Ne bannemerako awo ne ngenda mu kyalo ate kati awo neerabira essimu yange ya Airtel mabega ne mba nga saaginze nayo. Amazima sebo kyali kigenderera naliyo nga sirina gwe nkufuna enamba yange enamba yo yasigadde mu namba ye Airtel nga sirina gwe njija nabo. Bambi Mase nsonyiwa mukwano sisobola kukola Omusajja gw'obulimba bwaki? Sikulimba mukwano. Olowooza nandikugambye Kadima namba nnimba. Wangi? Sirina buzibu nze. Onsonyiye. Nsonyiye naye saagala kuddamu kulimba Junior. Wallahi sisobola kudda kukulima. Mase ensonga simanyi ensonga lwaki kuba nali nkwesunze kwolwo olunaku tulina kuba ffenna. Kituufu mukwano nange nali nkwesunga tomanyi kye nali nkutegekedde naye nkulayira tugenda kufuna olunaku tukole Valentine eyaffe mukwano. Bambi tonvaamu mukwano. Tugenda ngenda kutwalako. Wangi? Era ojje nkulabeko tukibeko ffenna. Leero. Ngenda kati ngenda kukubira kamale wano ku mulimu ndabe bwe mbasiruddewo ngenda kukubira nkakase. Kale musajja gwe kwagala naye oli mulimba simanyi oba Siri muyayi mukwano, just nfaanana n'abalimba naye nga siri mulimba. Kwagala nnyo, beera bulungi. Kale ojja kunkubirako mukwano. Kale akawungeezi, kale mukwano. Gwe Kadima, Muyayi. Kati nzirekaani? Kati omanyi kyetugenda okukola? Nate gwe gayigwe onyuma yadagayo okwata esimu. Kati katukubire Farida. Farida sokomuleke, Farida sokomuleke. Farida sokomuleke, tusooke gundi. Joan. Joan, sooke Joan. Sokoleke, sokoleke. Funyemu ekirowoozo, sooke Farida, sooka Farida. Farida, sooka Farida. Joan anyimdemu, sooke Farida. Ah, Junior. Oli musajja. Kwoli Junior? Nakwata essimu gy'atamanyi oyo. Lwaki wazituwadde ng'omanyi tajja zikwa? Gezaako tulabe. Alo? Hello. Farida. Anji. Gyebaleko mukwano. Kale naye gyebala, naye mpita mukwano. Bampise Kadima namanja ne Kabogoza, tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Ono boyfriend wa Junior abadde atukubidde. Junior ng'ayagala twogereko naawe, mbu kale ku Valentine teyakulaba naye ate n'omunyiigira e. Nkuwulira ssebo. Kakati ng'ayagala kumusonyiwa. Mutawaanire muli. Junior. Hello. Yogerako naye wuuyo. Farida mukwano. Kiki ggwe? Bambi, bambi tonyiiga bambi. Atawaanira muli olinga n'ebigundi. Bannaye kyogera Farida, labayo. Tuli kuki? Owai, tuli kuki? Owai. Ate kati otandise kwonoona bwonoonyi maaso. Ate tukoze. Aranya. Otandise kwonoona bwonoonyi ate kati. Kiki ate? Kati nakubidde kugamba kigwe. Tolina n'ekyoli kunnyamba. Omukazi ate kati yejjanga bwejja. Oli mulwadde. Oyo kanvunye, kanvumye, kubira, kubira, kubira Joan. Kubira Joan akicucundabe. Kuba kimanyi neeraliikiridde. Kadima. Wangi? Naye teekamu ku bwongo ye, teekamu ku bwongo ate ye aleme ggira. Mukulu si gw'otula, si gw'ondagira. Kuba kati bitali- Sirika nno. Kale. Naye akwata g'atamanyi. Tugezese kuba naye simanyi, ndi mu kutya kati. Hello? Hello. Joan. Wangi? Gyebale mukwano. Kale naye gye. Bampise Kadima namanja ne Kabogoza, tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano eh? Bambi waliwo Junior boyfriend oyo abadde atutumye. Junior ng'atugamba nti bambi yafunamu obuzibu ku Valentine n'atakulaba naye ate bamunyiigira bunyiigizi. Temumbuulira, temumbuulira oyo kasasiro. Valentine ne mulinda. Joan. N'ontula akabalaza n'oluggi saaluggala. Muŋŋamba ki? Joan mukwano nsonyiwa bambi. Joan nali ng'olaba saakugamba bugambi. Joan, Joan. Agyeko. Katonda Kadima. Mwebagayimu temulina nammwe makulu. Kati Kadima labayo. Kati tugenda kukola bwe tuti. Joan Farida biganyi. Kati labayo nina zino namba 3 ze ngenda okuweereza. Enki? Kankuweereze namba endala. Nga zaaki? Kuliko just ogenda kubira Hajjala. Sebo. Mukulu. Tuyambe. Weesoti. Leka naawe bali babiri. Bano ate Hajjala omuyito tagambye olina bana. Bano badde ngize naye waliwo Atambuza. abalala basatu. Bye. Yiiye.